Bwe mwayogedde naye mwakomye ku ki? Yakkiriza okutwala obuvunaanyizibwa bwe bwonna. Wabula yangambye ngende njire nga mbeera naye nga bwe tuteekateeka ebyokujja okukyala nga bwe tukuza ne bebbi wange. Oyo nga muntu wa buvunaanyizibwa. Abasajja abamu batya obuvunaanyizibwa munnange. Naye bw'aba yakyogedde bw'atyo, musajja mulungi nnyo. Ye kati olwo mugenda ddi? Kuba n'ali agadde okuwerekerako okumanya wajja kutwala. Kwekyo sekakasa bulungi naye yangambye munnaku ezitali ntono agenda kuba nkubira essimu. Anti ate ekyo nga kirungi. Mami no kye yakoze kye kisinga okuba ekirungi. Kuba bw'ogamba nti ne kali akatundu k'ekyemmanga nti nako yakongeddeko. Ng'ate ne kino ekibangirizi ky'ekyengulu nno kibadde kinene. Naye ndowooza kati awo. Tukkirireyo. Nawo tukubirewo pulaani yaawo. Naye ogende nayo gimutwalire. Kubawo wano wa kyengulu. Eyaawo twali twagimala. Ogimutwalire. Bwe kyandibadde. Naye obuzibu we buli. Nga bwe nabagambye nti mami yafunamu kkoloosi ku mirimu gye. Kasente ennaku zino tewali bulungi. Kuba ne ku kibangirize. Twasasuddeyo ku kitundu. Y'ensonga lwaki basigadde era batubanjayoko. Mami ekibangirize yagadde okukigula ku lwa nsonga ababadde bakitunda. Tezaabadde sente nnyingi naye mu kaseera ako waabadde tewali bulungi sente. N'agamba kaabaweeyo ku ekitundu nasigala nga batubanjayoko. Okay. Yes, sir. Angambye mbagambe nti emirimu gy'okuzimba gigenda kugira giyimiriddemukko ebbanga eritali ggere. Era nangambe ekirala mbagambe nti akasente ke yali yabawaayoko nga ka dipositi ku mulimu mugire oba mukamuddizaako. Nga bwe mbagambye nti yafunamukko obuzibuzibwa naku zino tali bulungi mu nsonga yaki ya ssente. Angambye mbagambe nti abawaddeyo ebbanga lya ssabbiiti emu. Mube nga mukamuweereza. Kuba si ekyo nja kuba nze nkomawo nkanone. Akalimu ako mwembaddemu n'essuubi. Amazima amatuufu nga mmanyi bwe kanaatambula n'afunayo n'akapikipiki. Naye sirinaawo wadde we nsuubira kujja ssente. Ne bwe nzirayo ku siteegi bandabanga mubbi. Nkugambye nze nabirowoozezza dda. Kubanga nammanja yakedde bukeezi jjo okumbanja. Era ng'essuubi lyonna lirimu ono omukyala. Ekituufu kiri nti nze bimpeddeko. Omukyala atukubye enkyukwe nnyo. Naye ebyo byonna tubiveeko. Kubanga ekituufu kiri nti ssente sizaffe. Ate Omuganda yalugera nti ky'otannalya tokyesunga. Kyetulina okukola kiri eki? Kunoonya ssente za mukazi tuzimuddize. Oba tutya oba tutya. Ate n'ekirala nze kye ndowoozezzaamu bw'oyogedde otyo nti omukyala ono ayinza okuba ng'atugezesa bugezesa alabe oba nga
tulibalya zaamaanya oba tuliba amazima. Nakyo kisoboka. Kyetuba tukola, mwami batte. Noonya ssente mu bulungi ne mu bubi. Oba ofunye mmeka, oba ofunye mmeka, gwe naawe ssebo. Naawe noonya ssente. Nga nange bwe nkola ki? Bwanoonya. Ziri ezaffe, zoogira ozireka. Ezo zo tujja kugumiikiriza. Tusooke tunoonya akamu ekitundu k'omukazi. Nti ne bwe tuba tufunyeeyo wadde kakadde. Tumukubira bukubizi simu ne tumubuuza oba tuzimusindikire. Oba asindike muwala wa ajja azikole ki? Ajja azinone. Naye nga tetulina kyakukola. Waswa. Amazima amatuufu sirinaawo wadde pulaani. Nkitegeera. Sirina wantu wonna we nnyinza kugamba nti ngenda yiiya ssente obudde buno. Kati ngenda kukola ntya? Batte, ky'oba omanya kino kikangabwa. Ate oli musajja. Okitegeera? Yiiya nga bwe tuyiiya. Yiiya. Nkitegeera? Bino kati bintu bya kuyiiya buyiiya. Otyawe tufuna ssente za mukazi. Tekigenda kusoboka. Kuba dokita yangamba nga tonnaleeta balansi sikwongeranga eddagala eddala lyonna. Bannange nga mba munkoze bubi. Kati olwo ŋŋenda kukola ntya? Nga mmwe kennyini mwe mwaŋŋamba tyomu atalina kumisinga lunaku lwonna ng'amira eddagala okumala emyezi mukaaga. Kati bw'oŋŋamba togenda kunyongera ddagala ddala ekiddako mba sikitegeera. Kati awo nange simanyi. Kuba nange ŋŋendera ku biragiro bya mukama wange. Kati ye dokita aliwa jogere muko naye. Dokita yatambulamu. Yagenda gulu kubaako byamaliriza. Naye waakudda mwezi nga gumu okuva kati. Oh, lecho. Nga nsanso okulaba bannange. Wazedda? Bayana akatuuka. Dakikanga 10 emabega. Oh. Manyi bwe nkulaba. Ndowooza era kati oze kukima kuzaala nti. Naye Saabaganzi, nkimanyi bunyamu abasinga okulaba siriwaze, nti ogera kunsiriwaze. Kiki wakoze baba wange? Yagambye namukoze ki? Nkimanyi embeera gyatamu gwa gimutuusaako. Ani yajja wano ewange nga neegayirira? Nga nkwegayirira kuki? Ekyo. Nga tuli musanyufu. Nsiri musanyufu. Lwaki? Twafunyemu obuzibu ne baba ewaka. Ate nga buva kuki? Nze si baba kye yeeyita, simanyi kye yeeyita. Yangobye ku nju. N'angamba mpadde wiiki ezo. Nafaza wali mukazi we. Todda ku nyumba ezo, tolina kubuvunaanyizibwa. Nazingobako. Bwana Saalongo. Saalongo muzibu. Naye nze nga bwe mmanyi. Obusungu bubaawo Saalongo ajja kutereera. Olw'okuba nze nnali muto. Ne bamuwa obusika. Namukwasa ennyumba zagira azisolooza. Naye kati nange enkuze, ennyumba nzirinako obuvunaanyizibwa. Wekiri. Olaba nze yampalabula. Nazingobako naye nali mukakamu. Twagenda okuwunzika. Nga nvuddeko naye naawe mmanyi. Olujjukira naye mwatabukamu wano kusendeza sukulu fiizi. Era n'olaba ng'ayita eri naye waayita ebbanga ki? N'akuwa ssente. Kati banaana nakugoba. Kati alabika alinayo ekiwala. Nga kyamulimbi nga yagala yeerage ku mayumba kuli. Kati nga bwakujjako mugole ajja n'alaba nga ennyumba zonna zaani za Saalongo. Bw'anaamala okifunza ne kiyingira ne kitandika okuddaabiza kye kibaboggolera wali ennaku mbali ajja kuzza ye tageti gye yayisizaawo naye ng'omanyi abasajja babaamu n'ebyabwe teyayagadde kikugulira. Naye senga nsobola okubaako ne kye mmukola. Oba nenfunayo omuntu asobola okunnyambako. Ne muwerekereza nava ku kyalo kino natambula n'agenda. Naye omanyi? Oli mukwano gwange. Sobola kwabulira. Sooka ogende weebakemu. Olowooza ekyokkola. Nga tonnaleeta busungu bw'amaanyi kuba engeri gy'olina kati obusungu. Sooka ogende owummulemu okkakkane. Nze jjukidde. Kwalo nali njogeza busungu. Si buli kimu nali nkitegeeza. Kati ojjukidde. Naye ngenda kukusaba. Tuyingireko wano munda. Tubeeko ne bye nkuyitiramu. Oba si ekyo. Tuyite abazeeyi. N'ezo ennyumba zidde mmanyago.
Nye kati oli awo wekalakasa zesobola kuvaamu. Obo kiraba. Wakomye wadda. Yogenze bigenze bityo. Tokyayogera. Ebizibu nno byagudde dda. Omwana wadde eddagala liweddewo. Mba mu ddwaliro. Baganya okumpa eddagala eddala. Baagala ssente. Ky'oba okola. Mpa ebisumuluzo. Ngende mpummulemu. Kati omwana tumukoze tutya? Nalongo tusanyisa okulaba. Anti Joy, tusanyisa okulaba. Siri mugenyi. Nyabe ekindeese. Ze ssente z'ekibiina. Tokyakiika, tokyatereka, n'ebakubira essimu tokyagikwata. Abakyala bantumye obawe ssente zaabwe. Mukyala Julie, ngenda kusaba onsonyiwe. Twade twogedde muko ne Nalongo, nga munnyonnyodde. Nga sente zinnoonya ngenda zireeta. Nnyabo, nkoyo wulira folofoto wo. Buli kiseera n'ombuulira ebigambo. Kye njagala H, njagala ssente era sivaano nga tompadde ssente. Mukyala Julie, ge nkubuulira ge mazima. Bba wange yagenda safaali naye mu nnaku nga ssatu agenda kuba akomyewo. Era oludda bw'ati bapa, nga mpa ssente n'azireeta. Nnyabo, yingira mu nnyumba oba ompaako ekitundu. Ngende ndabe wenjogera n'abakyala bakkakkane ntwale ekyo ekitundu ky'oba ompadde. Naye njagala ssente. Kye nkugambye kye kituufu. Omusajja w'atuukira bw'ati. Nga mpa ssente nga nzireeta. Ennaku ezi ze nsabye zokka. Ennaku ssatu zibe ennaku ssatu. Siddaano kubanja ssente. Ennaku ssatu zibe ki? Ssatu. Naye Nalo, omukazi nga mukambwe. Entidde. Naye owange. Sente z'abakazi z'ozirina. Ate wa. Ekiki? Byakwekaza. Naye bannaye lwaki ogamba bbaawo n'anoonya ku ssente. Ye yafuna omulimu nga w'ogambye nti ali safaali. Ate. Nga kuli ludda. Namungi mwali. Naye manya nze nakweyimirira. Nasingayo ka fridge kange. Nensingayo sofa seti yange. Abakazi bagenda twala ebintu byange. Nonye ssente z'abakazi. Bajjajja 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 nga nnaaba eddagala nno. Nsaba kajjajja kanuuke ku nze. Teri yakugamba mbu ataati. Simanyi ate simanyi batte simanyi yali. Kabeere kange kukanga lukaba tukandabye. Buli we mbeera ndi ng'olaba nze nzekka nga nze akuli mu bwongo nze nkuli mu birowoozo. Ngera bwe batondabye obulira toyina mirembe. Njagala we nkuyita ng'owulira linnya lyange nzekka ng'olowooza ku nze nzekka ng'otya nze nzekka. Oyo kironde temuli. Yes. Yeah, I think I don't know.